omukutu gwoliko gwa Online Media Uganda Muteso Kola yali emabega w'omuzindaalo. Abantu mwenna abeewaayo ne mugula data, abantu mwenna abeewaayo ne mutugoberera, nammwe ba sponsors baffe mwenna tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. Era mwenna abalina business munkubireko ku note 75906839 gwaina business nkugambye nkubira ku note 75906839 business yo tusobola okugikuba abantu mu maaso. Ne wobanga oli bweru w'amawanga kola ekintu kimu, nkubirako ku namba eyo ate erina ku WhatsApp, tubeere nga bw'oba olina business wane Uganda tugiranga wano abali e Uganda ne batandika okugiwagira ng'era bwe tubagamba ekigambo kimu nti nno munoonye ku mukyalo oyo amanyiddwa nga Nalanga owa Keisolo Herbal Products yakugamba ekintu kimu. Gwe yonna ng'otawaanyizibwa n'ensonga z'omu kisenge, mweyune. Erimu abaami, erimu abakyala, mumunoonyeeko. Ajja kuba nti nno ebizibu byammwe byonna abimala. Mbajjukiza bannaffe aba Ropa Free, nabo bakugamba ekigambo kimu, balina kye bayita Ropa Free Mosquito Repellent, ng'eyekuyamba okuba nti nno musujja gw'ensiri guno ensiri ne bwekuluma etya tegukola ki, tegukutuuka kuba tetokosebwa nga wano wandikoseddwa neno nga toyina kyogadinze wadde n'ekimu bwe kiti. Mu mboozi zaffe ez'ebyafaayo olunaku olwaleero tukuleetedde emboozi y'omulwanyi Muzeyi John Major Kazola yalwala olutalo lwaleeta gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni mu buyinza mu 1986 n'ensonga lwaki bagenda mu nsiko, bizibu ki bye basangayo n'ebirala by'otawulirangako nga bw'abinywa mu kitabo kye Betrayed by My Leader, ekivuunulwa nti omukulembeze wange yandyamu olukwe. Mu kitundu kya leero Muzeyi Kazola annyonnyola omululu abanene mu kibiina kya Forum for Democratic Change gwe basikira ku bakitaabwe mu NRM ne bajjajja baabwe aba UPC gwe baleeta okwekutulamu. Ono era anyumya ku bukodyo n'eryanyi Pulezidenti Museveni lye yakozesa okumuwangula ku kifo ky'obubaka bwa Paalamenti e Kashali ne Mbarara Municipality mu kalulu ka 2006 ne 2011 n'engeri omulamuzi Catherine Bamugemereire yamusalamu ensawo. Eryanyi n'obukodyo Museveni bwe yakozesa okugoba Kazola mu Paalamenti enkalu nga bajjawo ebisanja. Tubitandise. Muzeyi Kazola anyumya nti yayimirawo kusalawo okwe obutadda nkukolagana na NRM okutuusa nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni eyali agikulembera alangiridde nga bw'atagenda kukwata mu ssemateeka okujja mu tteeka ery'ebisanja ng'eno y'ensonga lwaki mu kawulu ka 2006 yasalawo okuvuganyiza ku tiketi ya FDC kuba MP bw'obubaka bwa Kashali. Ono era annyonnyola nti Museveni yennyini ye yakulembera mu kampeeni ezimuwanyisa ng'ayita mu kugulira abalonzi n'okubatiisatiisa obutamulonda. Tumuteekako nti ye yalemeseza enkulaakulana okutuuka mu kitundu kyabwe. Mu nkungaana z'ebyobufuzi Museveni ze yakuba yamatiza abalonzi b'e Kashali nga bwe baali bamulekwa nga tebalina mubaka mu Paalamenti n'ebigambo bye yakozesa byennyini mukwano gwe era omuwabuzi we Chris Rwakasisi bye yayogera
biyayogerera eyali omubaka we Kashali Benadi Buzabo bwe yadduka mu ggwanga olw'okutya okuttibwa gavumenti y'omugenzi Apollo Milton Obote Kijambiya. Omuwandiisi annyonnyola nti Museveni yamusibako abantu basatu okwali Fred Kamugira, Aban Tibamanya ne Wilson Rwakanejere. Gye byaggweera nga Tibamanya awangudde nga Museveni okumusiima olw'okuwangula Kazola yamuwa obwa minisita omubeezi ow'enkulaakulana y'ekibuga wabula oluvannyuma abantu b'e Kashali bejjusa sente nnyingi ze baalya ne balonda omuntu omufu atagwanidde kubeera mubaka wa paliamenti nga mu kalulu akaddako mu 2011 tebaamulonda. Muzei Kazola engeri abawagizi ba UPC gye baatulugunyaamu maama we olw'okuzaala omwana eyagenda mu nsiko n'alwanyisa gavumenti yaabwe y'engeri yennyini abawagizi ba movement era gye baamutulugunyaamu nga bakanyuga amayumba ku nnyumba ye okumukolako efujjo nga batandika n'okumuma obuweereza bwa gavumenti nga teyafuna bikozesebwa ebyagabwa ekitongole kya NADS ng'ewuwe bayitawo buyisi nti awagira ekibiina ekya FDC. Omuwandiisi anyumya nti abantu be yayamba nga Serwano Kabogora eyali omukessi omukulu mu gavumenti ya Obote gye yawambako okufuna omulimu ogw'obwa gwe yayambako okufuna omulimu gw'oba RDC w'e Kamwenge mu gavumenti ya Museveni eyali agaanye okukolagana naye olw'okuba nti yali wa UPC. Mu kawulo ka 2006 y'omu ku baamulwanyisa ng'agenda akakasa abalonzi nti Kazola muntu mubi nnyo nti okugenda mu FDC yali alidde olukwe mu kitaawe Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Omulamuzi bamugemeire yansala ensawo mu kalulu ka 2011. Ebyo tubyogera abiva mu kitabo kya Betrayed by My Leader ekivunula nti omukulembeze wange yandyamu olukwe. Muzei Kazola anyumya nti mu kalulu ka 2011 yasalawo okwesimba mu kifo ky'obwa MP owa Mbarara Municipality nga yavuganya n'owa NRM Medard Bitekyerezo Michael Tumusiime Nicodemus Kashaija ne Joseph Nahamia wabula eryanyi efujjo ne sente ezaali mu kalulu ako nga zigabibwa General eyayamba obutafiira mu lutalo olw'ekiyeekera zayamba Bitekyerezo okuwangula akalulu ako. Ono era annyonnyola Online Media Uganda nti olw'efujjo eryali mu kalulu n'obutagoberera biragiro bya kkooti yasalawo okugenda mu kkooti enkulu e Mbarara ng'awakanya obuwanguzi bwa Bitekyerezo. Omulamuzi wa kkooti enkulu Catherine Bamugemeri eyawulira omusango gwe yakkiriza ng'empaala ye n'alagira n'akakiiko k'ebyokulonda okumuya ssente zonna ezaasaasaanyizibwa mu musango n'okusinga yeesigama ku kiragiro kkooti kye yayisa ng'agaana akakiiko k'ebyokulonda okukkiriza abajaasi mu nkambi y'amagye e Makeke okwetaba mu kulonda mu Mbarara Municipality ate ne bakkirizibwa okukeetabamu wabula n'agaana okusazaamu obuwanguzi bwa Bitekyerezo ekintu ekyamwewuunyisa kubanga omulamuzi munne e Kasese yasazaamu obuwanguzi bwe yali awangudde nga naye yeesigama ku bujulizi bwennyini obwafaanana nga Kazola we yabuliza nti nno omulamuzi basoma bitabo by'amateeka byanjawulo. Katugende wano bulimu wasinga kati okuwulira akanyusi. Katugende wano buli muntu waawulira akaki akanyusi. Lwaki Museveni ne General Sejjusa batabuka ku by'okunoonyereza ku lutalo lw'e Luweero? Tubitandise.
Azola anyumya anti yawagira ekiteeso kye yali president wa UPC olalo otunu wakati wa 2010 ne 2015 ngayagala government okuteekawo akakiiko kanoonyereze ku bikolobero ebyakolebwa ku bannayuganda mu lutalo lwe Luwero era ne baani abaabikolanga. Wabule ekyennaku ate ekikwasa ensonyi Museveni ne banne nga General David Sejusa tenyefunza nga bakozesa abantu ng'omugenzi John Nagenda no Ofwono Opondo ne bakiwakanya bwe bati. Ono ategeeza nti mu June wa 2012 Museveni ng'ali mu maka ga Rwakasisi mu disitulikiti y'e Shima yakakasa nti mu lutalo bonna abaali baalwana batta abantu n'okukola ebikolobero nga singa akakiiko kateekebwawo kaliyambye okwejjeereza oba okukakasa omugenzi Dr. Milton Obote oba yatta abantu e Luwero nga Museveni bw'akimuteekako oba nedda. Kyokka bwe yafa Obote yeegaana omugenzi Cecilia Ogwalo kati omugenzi lumu yategeezaako nti General Kahinda Otafiire nti yategeeza ng'abajaasi ba NRA bwe bayambalanga esaati za IPC ne batta abantu ku luguudo lwe Luwero. Muzeeyi Kazola yeewuunya nnyo okulaba Nagenda eyagenda e Luwero n'akunganya obuwanga bw'abafu n'abuteeka ku mawulire mu kiseera ky'akalulu ng'alumiriza nti abantu abo bonna Otunu ye yali yabatta ate nga Otunu yawakanya nti ye talinnyangako kigere kye mu Luwero ng'ebiseera eby'olutalo byonna yali awangaalira mu New York mu America. Opondo yategeezezza nti akakiiko bwe kateekebwawo abantu bagenda kubajjukiza abaabwe abaafa n'okukomyawo ebyayita. Omuwandiisi yeewuunya nnyo General Sejusa okuwakanya okuteekebwawo kw'akakiiko n'atiisatiisa okumenya Otunu amagulu singa alinnya ekigere kye mu Kampala okwagala okukoleramu ebikolobero nga byakola okusinziira wabweru w'eggwanga okuwagira olutalo lwa Kony ate nga ye Muzeeyi Kazola alaba nti okunoonyeza kwaliyambye Sejusa okutegeera omuntu omutuufu eyamukuba amasasi mu magulu mu kulwanagana okwali e Katiti nga singa teyali Dr. Kanolo Kizza Besigye eyamujjanjaba yandibadde mufu oba ng'atambulira mu kagaali ng'omulema. Kati tubuuza naye ani yattanga abantu e Luwero dala ani yattanga abantu e Luwero wekiba nti mwenna mukyewakana mugamba ono si ye yatta ono ye yatta ono si ye yatta ono ye yatta dala ani yattanga abantu e Luwero anti muliko no media Uganda fe twabagamba tetulwa okubawa information yenna yenna nga tukola okunoonyereza kwaffe naye leero tuyise mu kye twandiise mu kanyomero kaffe kabaita ak'ebyafaayo nga leero tuyise mu katabo ke bayita Betrayed by My Leader ekivunula nti omukulembeze wange yandyamu olukwe akawandiikibwa Muzeeyi Major John Kazola. Kazola yeewuunya lwaki Sejusa yalwanyisa akakiiko akaali kagenda okuzuula omuntu eyatta abalwanyi bannaabwe abasoba mu 10 n'okulumya General Salimu Saleh mu kulwanagana okwali e Bukalabi mu Februari wa 1983. Okumanya eyatta omulwanyi ekya Luhanga esambwe tumushabe e Mugogo Kakwezi e Luwero Kazahula e Kagogo n'abantu bangi abattibwa Colonel John Joel Ogole eyali adumire eje lya government ya Obote eya UNLA ono yeewuunya Sejusa obutayagala kumanya eyali olukwe n'okuwamba Sserwanga Rwanga okutegeera bannayuganda
ababu lankanya obuyambi obwali buweereddwayo bannayuganda n'abantu abalala okuwagira olutalo olw'okwenunula okuttibwa kwa Oite Ojok, Shabani Kashanku, Hannington Mugabi, Sam Katabarwa, Sam Magara, Mule Muwanga, Ahmed Seguya n'okutabala bangi okukuba abalwanyi be bayitanga bakipingamizi okuwa banana ono musajja awandiika ebigambo biri ebikambwe bakipingamizi obukumbi ku mutwe okubatta nga basibiddwa obundooya ekyatuuka ku bassentebe ba UPC mu ggwanga lyonna ne bannakibiina kya UPC abaali bakola mu gavumenti. Ani yateganga bomu ezatta abantu ba bulijjo? Ani yabba ssente mu banka za gavumenti? Ani yabba sitowa z'emmwanyi e Masaka? Ekyatuuka ku mmotoka za NRM ze baatwalanga ku bantu ba bulijjo? Ani yatta abalwanyi abajjibwa Kalamoja emityana? Ani yateeka abalwanyi ba NRM mu katego anambatano ne battibwa mu lutalo Embalala ng'akakasa nti singa akakiiko kateekebwawo ebibuuzo ebyo byonna byali bigenda kuddibwamu abantu bakakane n'okufuna emirembe munda mu bo? Tukyagenda maaso, Muzeyi Kazola yeewuunya nti mu bitabo byonna byawandise nga bannyonnyola ebyali mu lutalo lwe Luweero, Museveni, Lieutenant General Pecos Kutesa, Brigadier General Matayo Chaligonza, Odonga, Katrima, bonna teboogera ku nsonga ezo zannyonnyodde waggulu ng'annyonnyola nti omuntu yenna awandiika ku byali mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM neyeerabira enkwe okulwanagana ebyali mu nsiko tabeera mwenkanya eri abasomi b'ebitabo bye abaaliwo n'abalijja. Muzeyi Kazola kati akola biki? Kazola annyonnyola nti mu kiseera kino yeebuuzibwako ku nsonga z'obukulembeze okukola amateeka mu paliyamenti nga wabula gavumenti eziwerako mu maserengeta ga Afirika ng'ezimu tasobola kuzoogera olw'endagaano ze yakola nazo naye ezitamu kugira kwogera nga waziyamba kwe kuli eggwanga erya South Sudan, South Africa, Burundi, Canada ne New Zealand. Akalowoozo k'omusomi. So katukomawo olunaku luno olwaleero. Bwetyo sitole webadde eya Muzeyi Kazola ng'anyumya ebyafaayo ebizze bikolebwa ebyaleeta gavumenti ya President Yoweri Kaguta Museveni mu buyinza mu 1986. Naye waliwo akantu akalala kenjagadde wano mbongerezeeko ko katono, kembadde njagala mbongerezeeko katono nnyo wano mu kitabo kye nnanyonnyola nga tetunnaba kumaliriza. Waliwo akantu wano ng'agezaako okunyumya obufere n'omululu ebyali mu FDC. Omuzeyi mubi gufiira ku mugumba, olugero n'otuukira bulungi byobufuzi bya Uganda ng'obufere, obubbi n'obwobululu. Obutyobola eddembe ly'obuntu byonna byatandikira mu kibiina kya UPC abakirimu bwe baakola NRM ne bagenda n'emize gyabwe nga bwe batawuka abamu ne batandika FDC ne bagenda n'emize gyabwe nga basalawo okukozesa bannabyabufuzi bye balowooza nti babikirizaamu okusigala mu bifo by'obukulembeze. Eno ensonga lwaki baalwanyisa nnyo Meeja Jeno Mugisha Muntu Muzeyi Kazola anyumya nti nga 25 November 2017 abakulembeze mu FDC bawagira Patrick Oboy Amuriat Power nga bamulumiriza muntu okubeera mbega wa Museveni okubeera omugwira. Bano bakozesa obukodyo obuswaza omwali n'okukweka abakulembeze b'ekibiina
okuva mu district ezewala nga bwe bagulira omusimbi omungi n'ekigendererwa ky'okulemesa gino omuntu eyali yeesimbyewo ne Oboy okubatuukako kakuyege yebyaggwera nga Oboy awangudde oba president wa FDC n'obululu 6-1 ate muntu n'afuna obululu 6-3. Muntu mwe banne baatandikawo anti Kazola anyumya nti embeera eno ye yamuleetera ye eyali akulira ebyokwerinda mu FDC banne okuli Mugisha Muntu eyali presidenti Alice Alaso oyo musumba eyali omumyuka wa president nga ye ssaabawandiisi wa FDC eyasooka Amanya Mushega eyali omumyuka wa president atwala Western Region Augustine Luzindana eyali omumyuka wa ssaabawandiisi wa FDC Dan Ogalo eyali munnamateeka Dan Mugalula eyali akulira akakiiko k'ebyokulonda Dan Munini Muleera eyali akulira FDC e Canada okulekulira ebifo byabwe ne batandikawo ekibiina kya Alliance for National Transition ekimanyiddwa nga anti mobili 19 Pauline Namagembe eyali akulira olukiiko lw'abakyala mu Kampala ne Mirano Zanub na Mutumba eyali akulira abakyala mu Eastern Uganda Nyakato Lusoke eyali akulira abakyala mu Western Uganda Prosena Ikoba eyali omuwanika w'olukiiko lw'abakyala n'olukiiko lw'abavubuka lwonna olufuzi lw'abeegattako ba mpinga Abdul Katuntu Robert Centenary Kasian Wadri Winnie Kiza Habati Alikowe Elaija Okupa Angelina Osege Florence Ibi ne Christine Abia nabo oluvannyuma bafuluma FDC ne beesimbawo ku lwabwe mu kalulu 2022 Mogomo. Bwe bityo ebibadde ebyolunaku olwaleero nga Muzeeyi Major John Kazola agezaako okutuwulira mu katabo ke akayitibwa Betrayed by My Leader akavunulwa nti omukulembeze wange yandyamu olukwe agezeza kutemeratemera lwaki Museveni ne General Sejjusa bwebabuuza abattanga abantu eruweru batabuka kirabika twalwanirira bwereere obwa dikiteeta bukyalemeddewo baabano bakiri mu lulu abaziika FDC ndowooza mubiwulidde bakiri mu lulu abaziika FDC gwe enkalo ziri ndowooza mu by'obufuzi wano mu ggwanga lyattu Uganda buli omu asikazza wuwe olina waaba akozewo ekibiina ne wagatukuwa 5 million tojja kwesimbawo avayo naga ekibiina baakiwandiisa mu bukyamu ate ekibiina simanya kyaba bwe kiti ne bwe kiti kati akukakana ng'ekintu kikoze ki ng'ekintu kimaze okuyiika okiraba ng'ekintu kimaze okuyiika kyovulaba mwabateekateeka okwesimba mu 2026 temwetandika okweryamu enkwe naye mujyanako ne media z Uganda abantu mutandika kakuyegewamu wandaba n'ebbanga nayo ndabanga eritandise okugwayo ebbanga ndaba litandise okugwayo so bwe bityo bibadde naye nga mbajjukiza ekigambo kimu abakensolable products omukyalo oyo Nalwanga Rebecca mukubireko ku note 7 note emu 9-9-4 note 7 note emu 9-9-4 mwe abalina ebizibu eby'omukisenge abaleetedde ebintu bino wammanga bedroom products zino wammanga ladies happiness gwe mukyala nga tolina ssanyu mumaka munoonyeeko pulling oil liver nile oil wenjogera ku liver nile oil manji kitegeeza balina akatetininga gwe omanyi nti wagazi wange olinga ekidomolo olinga bino ebibaafu munoonyeeko akukatayitena osobola okuddawo ofundefunde muko balina scotch powder balina ladies porridge nja mubuuzaako ladies porridge oyo ayamba ki agezza oba nja mubuuzaako omukyalo oyo
ambuli ladies pole jono ageza oba baina chibaita secret powder ne secret powder yo jamu kubira kusimu omuchalo yo ambuli la secret powder no naye wabachala aba wabami njamu buzako mberenga bintu byo bibalambulira bulungi nnyo ne munonye ko kunoti musavu noti emwenda mwenda mukaga bina noti musavu noti emwenda mwenda mukaga noti bina baina ne chibaita men's power play baina mbagambi ne chibaita men's power play ngona kuyamba okubera nti nogenda okula mukaza nnyo ebbanga eriwera ngolina baba akugambye nti nnyo umpira ugenda kuzanywa kuva kudakike soka paka mchenda ugenda mu extra ngosobola eri mu abasajja nga tosobola simanya emotoka ye pipira kugundi kukasozi ne mane de mabega a munonyo mchalo abaeke baita men's power play abere nti no muyambibwa basangiwa nasa na kazinga ngo chamira chebando kuchideganda botuka wao mwabamanyiwo mukubireko ekintu kyona belenga chikwasaganya balabala kabisa nabalopa football bagambe chigambo kimu ndino tobereyo omusuja ne gukuluma aluma ne gukumalala ke mirembe nsirizi kulumi erumi abale chede kalopa abale kaita kalopa free mosquito repellent akakuyamba gwewe na wena obutakosebwa ku musuja gwensiri kubanga omusuja gusenyo bana Uganda abadde bagawo muzindalo mutesokola abadde ayogera okubanti na batusaka embozi jetuisa embozi ya feyemi ya fayo tujja kudingana ne embozi waliwo embozi jenjagala okubawa eranga nayo ekwatagana ku byali mu nsiko wano nga bagamba ebyali mu lukiiko nga Museveni ayombera chai ne mmere agavumo muzeyi ge yabereza ba MP abali baganye okujjawo ebisanja yakuba imundu ne Museveni yekokola busosoze mu majje ga UPDF story jetujja okudda nayo so mubere bulungi ate mweraba.